Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda okuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennabalanga, Bukoba, Kyaggwe, akaala amatendo. Nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero, kansubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero onsaba twejjukanyeemu ku kwogera kwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owokubiri ng'aggulawo olukiiko lwa Buganda olukulu olw'e16, era ennaku z'omwezi zaali nga 11 omwezi gwa Gatonnya omwaka 2008 mu Bulange Mmengo. Era yatandika bw'ati: "Nina essanyu lingi nnyo okuggulawo olutuula olw'e16 olw'olukiiko lwa Buganda. Tuyozaayoza akatikkiro omuggya, mu biseera ebyo Ow'ekitiibwa JB Walusimbi, gwe twakwasa ddamula ku ntandikwa y'omwaka guno. Katikkiro yeetisse obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo, naye ng'ekisinga obukulu kwe kukulaakulanya abantu baffe n'okubaggya mu bwavu. Kyenva mbasaba mumuyambe mu mulimu guno, omulimu omunene ennyo. Ffenna nga tukwatidde wamu tuyozaayoza abakungu n'abakulu abalala abaalondeddwa, era tubaagaliza okukola obulungi emirimu gyabwe. Tetulina kye tutayinza kuwangula singa tuba bumu, obumu mu gavumenti yaffe n'obumu mu ggwanga lyaffe Uganda. Emirimu gye nkwasizza abakungu gijja kutambula bulungi singa wanaabaawo obumu mu buli kinaaba kikolebwa. Ee, ku nsonga enkulu ennyo ey'ettaka, njagala kitegeerekeka bulungi nti obwakabaka buno bwazimbirwa ku ttaka, era Kabaka ye Ssaabataka. Buli kika mu Buganda kirina obutaka bwakyo era n'omutaka waakyo. Ssaabataka omulimu gwe kwe kukuumira abantu be ettaka era n'okulaba nti bakolerako emirimu gyabwe. Ddembe lye ery'obwebange okwogera ku nsonga enkulu mu ggwanga. Tusaba mmwe abakulu muluŋŋamye, muluŋŋamye bulungi abaana n'abazzukulu ku nnono yaffe, bategeere nti yeesigamye ku ttaka era n'emirimu gya Ssaabataka egikwata ku ttaka. Sijja kwogera bintu bingi nnyo, naye abakiise mu lukiiko luno mbasabira Mukama Katonda muteese ebyo byokka ebinaakuza Obuganda. Twagala olutuula luno lube lwa byafaayo, lube lwa njawulo, tujjukire nga eyo gye bujja ebirungi bye twatuukako mu lutuula luno. Mu ngeri eyo mbaagaliza mwenna omwaka omulungi era ogujjudde obuwanguzi n'enkulaakulana mu bintu ebitali bimu. Olukiiko luno olw'e16 n'essanyu lingi nnyo ndugguddewo mu butongole, nassaako omukono. Ronald Muwenda Mutebi Owokubiri, Kabaka wa Buganda." Abange, ebyo nno byensobodde okufunira olunaku olwaleero. Andabe eryandeese nzire Nabalanga, Bukoba, Kyaggwe. Tuddingana ate mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda, akuuma Namulondo.